Lelo tugenda kusoma eddagala erikyusa ezzadde oba erikyusa ekika ky'omwana gw'oba oyagala okuzaala. Bw'obanga oyagala mwana mulenzi ng'omunoonyezza naye nga gamazima akubuze, kye kiseera otuulo kakkane nkunyumize engeri gy'osobola okukyusaamu ezzadde lyo n'obeera ng'ozaala ekika ky'oyagala eky'omwana n'owenyumirirwa mu zzadde lyo oba mu baana b'ozaala. Mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi bamuyita Dr. Kansi wali olodde magezi. Musiimuta batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Mugana wange bw'obanga oli mupya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno. Era bw'ebanga ekunyumidde, nkusaba ogiwe ekigalo. Mukutandikira ddala, tugenda kusoma engeri gy'osobola okukyusaamu oluzaalo gwe azaala ekika ekimu eky'abaana. Mugana wange ogenda kufuna ekifuula. Ekifuula ddagala nnyo mu kukyusa ezzadde. Ogenda kukyusa ezzadde nawe otya n'okutya ng'ofunye ekifuula. Bw'obanga oyagala mwana muwala, ogenda kugenda kululeeba lwa Nakitembe. Bw'ogenda kululeeba lwa Nakitembe muganda wange, Nakitembe ofuneko olulagala. Olulagala lwa Nakitembe muganda wange lw'ogenda okusoosa waggulu. Then oyenge ekifuula. Bw'omala okuyenga ekifuula, ogenda kinywa omulundi gumu gw'ayagala omwana omuwala. Nkiddamu ekifuula ogenda kinywa omulundi gumu gw'ayagala omwana omuwala. Naye kino kikulu, oyina okumekinga shuwati nno olubuto lw'oyina terususa myezi ebiri. Nkiddamu olubuto lw'oyina terususa myezi ebiri oba terususa mwezi gumu n'ennaku ezigwamu. Olinye omulundi gumu ogenda funa omwana gw'oyagala nga gw'omuntu. Ate gw'oyagala omwana omulenzi ogenda genda kululeeba lw'embidde oba gonja. Era ofune olulagala lw'embidde oba gonja lw'ogenda osoosa waggulu. Era naawe oyenga ekifuula, naawe okinywa omulundi gumu, era naawe ogenda funa ezzadde y'oyagala nga gw'omuntu. Naye omekinga shuwa tinno nga gw'omuntu. Tokola ki? Olubuto lwo terususa nnaku ezo oba terususa myezi ebiri oba lirina kuba mu mwezi gumu n'ezigwamu, nawe ogenda funa ezzadde. Tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda. Nnaku bbiri olinywera mata. Muganda wange lino lya Munyarwanda lisammuza mu buddo obw'ekiro, lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya. Muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba, lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite, lyongeza muganda wange okubeera nga oyina amazzi, lyongeza okubeera nga oyina kimuddu ky'okukolaakolamu. Muganda wange lirongoosa enseke n'endira. Muganda wange mu nnaku bbiri oba ofunye amazzi ng'osammulanga mu Nyarwanda. Treatment ya weeks bbiri libeera permanently. Tutunda eddagala ly'amannyi g'ekisajja. Eddagala ly'amannyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ingana wozina n'oze ne bakuyita omuzinyu we mama. Omukazi n'agamba gamazima ddadi, ennaku zino gamazima biki? N'omugamba nti kansi wayabikola iyampe eddagala. Muganda wange ziba ennaku bbiri muzina kyalo ozina n'ozina. Muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gamazima obulwako obufumbo nga bakubako obufumbo oba bakukyawa oba obufumbo bwaliwo yabwenyiga. Muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo. Era tuyina remote control econtrolinga baawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyonna kyoyagala eddagala eyo tuliyina. Muganda wange tuyina kasupalooko akalookinga omusajja n'abeera nga asiriwala gwe wekka. Muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange erya splash ery'amazzi. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange erisulebbeere. Tutunda eddagala muganda wange eritereeza olusu. Soso mwe abakazi abayina obugalo obwakona, oyina embalabe, oyina enkovu, oyagala kweruka mukko, oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona, muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngoyina obutolobojjo bizigo byakwokya nebikuleta obutolobojjo wa white ewamu wa black ngolinyanga kutte manda. Muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebe. Muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereze bbeere. Tutunda eddagala lya tightening nzina nga bompa ssente abawala bangi tebabazinira ebyafungula buli kaseera omusajja n'abeera nga akuzina n'akuzina n'akuzina naye nga takuwa ssente gw'amazima tufune eddagala ly'okubeera ng'oweebwa nga tozinibwa ng'oba bakuzina bakuwa gw'amazima tutunda eddagala.
Edigeza matama, edagala ya pooling, edia candida, muganda wange, edagala liyebio, gobyo na ebie mikisa, ebio kwe ya mburula, ngoine chisirani, chona chona vio kwa tako vio na vio na bifabufi, na yu tulitunda, muganda wange edigeza mutaka wambolo, tutunda muganda wange edagala, ediko miau umagala umu na kumukaga, wabanga ya kurekawo, tusangiwa chitende kuruguro rentebe, akume atakume na mpera, era, tusomesa bedroom issues. Bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja sobola kusomesa engeri gye bakwata mu musajja engeri gye bakwata mu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangi bakitene ku lugudo lw'entebe akuma atakumira mpera livalinga eddagala mu season mu warabu tudelivalinga mu season za Europe, America, London, Canada, Sweden, zona Norway, mu season Oman, mu season mu warabu zona ne mu season ne mu Uganda mona ne mu Africa mona era bo bango yagala eddagala ngo limwe zensi tusobola okubanga tuli kutuusa ako ku posta Uganda tusobola kutera ku Sky Knight obukutera ku DHL muganda wange psst.